Poliisi ekakasizza ng'abantu mukaaga bafiiridde mu bbomu ezitulikidde ku luguudo lwa Parliamentary Avenue n'okumpi ne CPS mu Kampala. Omwogezi wa poliisi mu ggwanga Fred Enanga ategeezezza ng'abakugu bwe bali mu kunoonyeza obujulizi era ng'amannya g'abafudde tagoogedde. Naye kati Bannayuganda abaakafa bali basatu, abatujju abaafudde mu nkola ey'okwetulisako bbomu basatu, Director wa Operations ne bakomandas okuva mu UPDF, abakugu baffe okuva mu kabondo ak'abakessi bonna bali mu kibuga wakati. Tusuubira nti bwe bunaazibira tujja kuba tumaze okwaza n'okukuŋŋaanya obujulizi mu kitundu ekyo tusobole okugula amakubo. Kitegerekese ente emirambo esatu ku gino gibadde gyabalumira mwoyo bano, wabula nga waliwo omulambo omulala ogujjiddwa ku Parliamentary Avenue nga tegumanyiddwako bingi bigukwatako. Abapoliisi babiri be bafiiridde okumpi n'awayingirirwa ku CPS mu Kampala. Amaanyi ga bbomu gaasobodde okukosa abantu ababadde wakati wa checkpoint ne ofiisi yaffe eya counter eya CPS. Abantu 17 be baasoose okulumizibwa ababadde wakati awo, naye abantu babiri be basobodde okufa olwa bbomu eyatulisibwa ku CPS. Poliisi eretubulidde n'ennamba y'abantu abalumiziddwa. Tulina abantu 3 mu 3 baafunye ebisago, bataano mu bo balina ebisago by'amaanyi era tebasobola kwogera. Tusuubira nti wayinza okubaayo ate n'abalala abaafunye ebisago abaddusiddwa mu malwaliro amalala awatali mu mulago. So abo bonna bonna tulina okulaba nga tulondoola okulaba nti tufuna ennamba entuufu. Enanga agamba nti bbomu ezibwatuse zeekuusa ddala ku ngeri aba ADF gye beeyisaamu. Abajambula bano abalina akakwate ku ku ADF bakyalina obwagazi obw'okutuusa obulabe obw'amaanyi ku Bannayuganda. Twakyogerako emabegako eri ne tutegeeza Bannayuganda nti buno obulabe buliko buli ffenna, era bagezaako okulaba enguudo okuli abantu abatambula abangi wakati wa CPS. Awo abantu batambulirawo bangi, waliwo businesses ez'amaanyi. So kino kikulaga ekigendererwa eky'abalabe bano. Poliisi erika akatambika kamera enkesi keeraze nga kwoleka engeri bbomu gye tulikiddemu okumpi ne CPS ng'omuntu alabiddwako n'ekisawo kyabadde aweese ku mugongo. Nhga ku Parliamentary Avenue y'akatambi kalaga abadde ku bodaboda babiri nga bwe bateeberezebwa okubeera amabega w'okubwatuka kuno. Poliisi nhga bbomu n'etulika. Okusinziira ku poliisi, bbomu zino zituuse ku ssaawa 4:43 ng'eno etulikidde okumpi ne CPS era nga wayiseewo 3 zokka ne wabaawo okubwatuka okulala ku Parliamentary Avenue. Poliisi erabudde Bannayuganda okusigala nga bali bulindaala kubanga obubondo bw'abajambula ba ADF bukyalimu. Obulumbaganyi bwa bbomu naddala obuviira ku batujju abambala suicide jackets ne beetulisaako bukyaliwo, tebusobola kuvaawo mu lunaku lumu. So kino kiba kitegeeza nti tuyina okukwatira wamu, tuyina okubeera obumu nga Bannayuganda. Okubwatuka kwa bbomu zino kuzze nga wakayita ennaku 22 okuva ku bbomu eyatulikira mu baasi erungala mu disitulikiti y'Empigi omwafiira omuntu omu ateebereza okubeera nga yali omutujju yennyini.